again, we want to welcome you to the Sisters Empowerment Show. Our dear viewers, we value you for your time, for your airtime, for your data. It's not easy for you to spare some good data and watch us. So to Lillian on the Sisters Empowerment Show, we are here to empower you, to bring you some topics that we feel are very relevant in your life. They will be life-changing topics. You might pick only one point, but we shall be glad that you have picked it from our show. So today we are going to speak about something that is affecting the youth mainly, but it is also affecting the adults, like people who have grown up. Because of different reasons, people are going into depression and resorting to using drugs. So we are going to talk about drug abuse or substance abuse. These two words are used interchangeably, although they do not mean the same. But for purposes of explaining to you and trying to drive our points home, we shall use it interchangeably. So when we talk about drug abuse or substance abuse, drugs are part of the substance, are a subset of the substance, you know. But many people understand drug abuse. When you talk about substance abuse, they don't really understand it so well. So join us today on our show. We are going to speak about drug abuse or substance abuse. Mu Luganda, Lillian, kiba nnyonnyole. Okukozesa ebiragalalagala. Mukiwulidde ennaku zino kiriko mu radios n'ebintu ebyo nga Daisy bw'agambye. So kino ekintu kiri so wide and broad. And from the statistics mbadde following, ate tujja kudda mu statistics naye at least 10% of our youth are using and depending on these substances. And the substances are many, Lillian. I know you know some of them. What are those substances that people are using or abusing? And the reason why they call it abusing is because babikolesamu excess. Nekiyitawo. Ebimu biri illegal naye ate endala ziri illegal, like drugs. Yes. Nga tetunneeyongerayo nnyo. Remember to subscribe, like, share, comment. Ebifaananyi bino ebirungi bikoleddwa Urban Events ne St. Daniela Education Services be basponsa baffe. Mutwaleyo abaana liri ssomero ly'abaana primary P1 up to P7 lisangibweyo Namayumba. Then Nellian's Bakery, you can contact us. Omulamwa ogwaleero nga bwe tugambye kwe kukozesa ebiragalalagala. So kati tuli mu kunnyonnyola omuntu ategeera atya oba ki kwe tumanyira nti ekyo kiragalalagala si kyekyo kyekibuuzo ekiri mu ddiiro. Kaakati ebisinga ziba in form of like drugs ngoba like abamu bakozesa maybe gali in form of makerenda, agamu gali mu makerenda. Others can be narcotic drugs. Actually bw'oba ogenda ogula eddagala olina okumanya eddagala ly'ogula lirimu ingredients ki. Tulina okufaayo okulaba nti ki ezo drugs zogize ziri. Yensonga lwaki bw'ogenda mu pharmacy oba mu ddwaliro ng'olina obulwadde olisooka n'onnyonnyola omusawo n'akuwa eryennyini eryetaaga ate era nekyala n'akuwa n'ekipimo kubanga we kisukkawo ate kikola ki kyekyo Daisy kyagambye nti ate kisukkuluma n'oba nga kijja kukosa mu bwongo oba ne mu mbeera y'obulamu. So bwe tuva ku drugs ezo in form of abamu ziringa mu bikoola bino byanjawulo babeerawo ebikoola gye bayitanga enjaga oba marijuana. So bw'obinywa ogenda olaba nti oba tokyategeera nga bw'owandibadde ng'omuntu wa bulijjo nti tosobola kuddamu bibuuzo oba n'okumanya wa wooli kwegamba ova ku mbeera eya bulijjo ey'okutegeera the effects somehow bw'osobola okutegeera nti drugs ezo oba we guba omwenge nga bw'onnyonnyodde nti yensonga lwaki nti emyenge kati gwe agenda okunoonya maybe ekyokunywa ekyo kibeerako percent bw'oba 4%, 3%, 15%, 20%. Gwe ng'omuntu olina okunywa ng'omanyi level or quantity
gy'osobola okwepimira okunywa nti bw'osussaamu ensonga lwaki ogenda olaba nga eyagenza obulungi ng'atudde nga bwendi nja kunywa nywe ngenda okuyisaawo essaawa ng'ate byenjogera tewali akyantegeera neeyogeza nzeka buli omu gumuyisa ki buwe. Ate mpozi n'ekirala waliwo omuntu akugamba nti nze bwe sinywa ku mwenge seebaka, bwe sinywa sigala sisobola kukola kino kwogera. Waliwo abantu betulaba nga bw'aba agenda oba ku mikolo oba kwogera eri abantu alina okusooka neekatankira kawalagi. So bw'otuuka kweryesa obeera mu kino ekyo oba ogwa mu kino ettululwa eryo abusinga alcohol. And there are many substances that are used. Nga bw'ogamba tulina eddagala naye tulina n'ebika abasinga bye bamanyi ebyenjaga. Tulina marijuana, tulina cocaine, tulina heroin. Ebisinga wano biri illegal naye nga tewaliwo n'ebiririgo. Ng'omuntu okuddawo n'agamba nti nze okwebaka nina kusooka kumira pills, sleeping pills. So when you get to that level, you are abusing this medicine. You have to take like 3 or 4 for you to sleep. But also, I think before we even go further, we need to know who are these people, who are the possible culprits. Baani abatera ennyo okukozesa ebiragalalagala. Mu bulamu bwa bulijjo tulina ba celebrities. Abo abayita ba celebrities. In Uganda, of course, the definition of celebrity is anyone who is known. But I mean, when we take it in the Ugandan context of celebrities, abo abantu abamanyikiddwa nti bibayamba okufiiringa hyper, nti omuntu asobola okuzina n'amaanyi, abo abantu abalina nti alina okugenda ku stage ng'alina amaanyi oba ng'alina afiiringa ali high nga tali shy. Ye gundi eyo abamu gye batera okukozesa n'atamanya nti ate gye bujja kijja muleetera ki obuzibu. Then of course nga bw'ogambye n'abavubuka, the youth abato naddala abaana basobola banga bali waka oba ku masomero tubawulira nnyo mu ssomero nga okusinziira maybe groups z'abaddemu ng'agamba ye tagenda mu preps nga tamaze kuyiwayo kati nga beewesanga ate era bibaleetera n'obuzibu yo era yajja okutoloka ku ssomero agenda afuneyo akantu oba bwe lutuuka olunaku lw'okuddayo ku ssomero alina okunoonya engeri gy'abupakira mu nsawo ye okitegeera agende ku ssomero ng'akoze eki ng'abirina. So neyo kategori y'abo abavubuka oba abaana abakuzeekuze era nga bwe wagambye namufa abakulu nti oli wabanga alina maybe meeting enkeera agamba nti nina okwebaka nga nkoze eki oba nga sinnabagenda kukola presentation yange nina obanga nina kenneeyiyeeko okitegeera ebintu ng'ebyo. So ate tulinamu ne bano abazannya emizannyo, those that are in the sports category, nti tagenda mu kisaawe kusamba mupiira nga tamaze kukola ki kuyiwayo oba kufuuwayo either it can be njaga oba sigala oba ebintu ng'ebyo ne bibaleetera obuzibu gye bujja. Kati ate era ojja okugenda okwesanga nti ebintu ebyo era ne mu bantu because ogenda otuuka wano wakitandika oli muto myaka 10, 20 ogenda olaba era ogenda otuuka okaddiwa ng'era still because kyo I have to say maybe tekirina nnyo age limit but it is something ky'osobola okukola okwewala okitegedde. Pozi n'abantu abalala abatera nnyo okukozesa ebiragalalagala ebyo olw'okubi abusinga. We have street children be bano abaana babeera ku nguudo bo bayinza okuba nga tebakozesa madagala gano ag'ebbeeyi naye bakozesa nnyo gwe bayita fina ow'emmotoka gwe batera okunuusa n'amafuta g'ennyonyi tetumanyi wa gye bagajja ne opium. There are different types of drugs, yeah? Some of them are legal, others are not illegal. Actually bw'oyogera ekyo ndaba abamu wobeera somewhere eyo olaba abaana abamu babeera n'obugoye obucupa oba n'obugoye ng'abeera ayisa mu nnyindo. Some of them they sniff which is osobola somehow you detect nti ono kyaliko si kituufu
n'abalala abantu abalala newankubadde tebakikola olumu tebagenderedde abantu abalwadde. Sometimes bw'ofuna obulwadde nga kansa oba ebirwadde ebyenjawulo okukendeeza ku bulumi otandika okurelayinga n'ofuuka addicted. Kasita okozesa ekintu n'obeera nga ofuuse addiction actually is the underlying thing about substance abuse. Kasita ofuuka addicted to that particular drug, then you know that you are abusing. You might use it in big quantities or you might not have ng'owulira nti ekyo ekintu bwe kiba tekiriiwo tosobola kukola kintu muntu mu senses ze kyeyandibadde akola. So briefly, I think abalabi baffe mukitegedde what substance abuse or drug abuse is naani abatera okukozesa ebintu ebyo, naye nga tetunagenda mu maaso tulina okumanya ebintu ebyo bitutuusa kuwa. Omuntu bw'okozesa nnyo ebiragalalagala kiki ekisobola okubeerako? Like how do you know you're abusing? The effects zikubeerako okukozesa ebiragalalagala. Yes. Of course effects ziyinza obutati tosobola kitegeererawo abamu okusinziira ku ki ky'okozesezza. I can just give an example, maybe omwenge. Abamu bw'obanga maybe tonywangako kangambe. Then with time notandika okunywa abamu bareactinga differently. Ojja kwesanga nti abamu wagunya maybe okumala eddakiika okusinziira ne quantities z'abanywedde because wano ali plain talina kyakoze eki kyeyali anyweddeko. Ojja laba nti okusinziira because obwongo oba system ebadde tekimanyidde wanaagunya mu bungi ojja laba nti reactions zijja kubeera za njawulo. Assuming tuli ku capacity ewaka oba otuyise oba awantu nogamba akaba kuweeko ogezeeko anti ebyabandi bya kinyumu ogenda laba mumpeeya nti kaba kawooma especially kawine kawine osooka onyweko ogenda olaba maybe ng'otandise okukola ki okukyuka mu mbeera. Abamu oba olina okukyanguyira nogamba kati nga ndaba oba n'okuwonako ku munno nogamba nti nga ndaba sikyabitegeera. Awo omuntu ategeera akakkanyamu oba n'asaba ku magezi oba ne bamuwa maybe ku mazzi webityo. Abamu yeeyongera ate n'ayongera kunywa ate awo n'ayitawo kati awo effects ziba awo zitandise. Nti abamu buli omu gumuyisa ojja tandika oyombe n'omuntu omukuba ebikonde mutandike okulwana oba mwekube n'obutebe ng'alina okulwana. Abamu ne gwe yazze naye remember bamuleeseeko buleesi mu kinyumu gwe yazze naye akyankalanye naye kati bwe kwe kuleka ku kkubo oba ku mukolo ne weesanga ng'agaddayo ewaka togasobola oba n'ekirala engeri gye wavudde ewaka ate sibozzeeyo ngenda kwesanga maybe engoye ezimu tozirina engatto oba ozirese wantu oba ogenda owogganira abantu kati effects ezimu zibeera instant oba in a short time naye ate nga kiba kirungi bw'otegeera engeri especially wano nga wakatandika n'ogezaako okulaba nti okyewala. Kati abamu maybe ng'aba sniffinga ebintu ebityo ezo effects ezimu of course zibeera maybe in the long run. Ayinza obutamanya wano buli wa sniffing oba nasmoking aba awulira bulungi yeebaka ku tulo mubamu nga because of course with time wabeera oli addicted because eyo muli gwe kyowulira tekikuleetera nti oba leero neebase bulungi so buli bwesinywamu otulo tetujja mba nzaawulira ebiwoggana ebweru nzaawulira bino ebiwe bityo so genderaba ng'omuntu asigala ng'akola ki nga era ayagala okuba nga akozesa naye nga gye butamanya mudda nti kikwonoonera maybe mu mawuggwe naye gagenda gakola ki ganafuwa oba n'obwongo engeri gye wandirowoozezaamu n'ekirala the way even you present yourself ojjatuuka nga tokyajja ne mu banno tokyasobola nakuyimirira otagala butagazi bakubuuza ebintu n'engeri gy'oddamu somehow olumu it changes even your behavior ogenda olaba maybe ng'oli so aggressive omuntu eyabeeranga calm ng'ate obeera mu byakuyomba buyombi kukaayana gwayagala okutandika entalo kulwana obitegeero by'okwewaga so effects nazo
ezimu zibeera in that aspect mpozi osobola otuwaayo some of the other effects. Kati nze to summarize it all, effects ziyinza okubeera social nga bw'obadde ogamba nti omuntu mugamba bannange Peter nga yalinga akola bw'ati naye kaakati yenna yakyuka afaanana ng'omutamiivu, so those nga tokyajana mu bantu bwe bakuyita ku mikolo tojja. So those are some of the social effects. Naye waliwo n'eziri physical. Okimanyi nti n'abantu aba abusing substances oba abanywa enjaga ogenda okwesanga nga yakunyuddeko akataala k'emmotoka naye si mubbi naye muli awulira amaanyi nti asobola n'okusitula emmotoka mu bbanga ng'atandika okwewaga omugambyeko kano nakkuba ekikonde nti nze mpulira ninaki amaanyi. So those are some of the physical effects. So ng'ate omuntu baga gundi bw'aba tanywedde tayogera. Kati olumu ogenda okulanga ebikolwa byakola nga bw'ogambye anywa nnyo avuma abantu okuka violent. So those are the physical effects. N'wabeerawo n'ebiri psychological obwongo bw'omuntu bwagambye the brain changes. Ogenda okusandika okulaba ng'omuntu alowooza mu bintu birala, ndi mu ggulu eyo ndi mubire mu nnyonyi naye ng'ebintu byalowooza tebikwatagana. Naye ne psychologically ng'omuntu bagamba mentally omuntu abeera affected emotionally. Ogenda okusaba ng'omuntu oba yalinga ayagala abantu takyagala kubeera mu bantu n'okubadduka. Yes, so that can be emotional harm. So bino ebiragalagala abantu bye bakozesa birina effects nyingi nga bwe categorize nze social, physical, economic nti bikwataganamu n'ensawo ssente. Genda okwesanga omuntu alina ogula omwenge ogula marijuana oba tasobola kwebaka kati ssente zonna zafuna ziggwera omwo. Ekyokubiri emotionally nga bwe nkugambye tulabye abayimbi bangi kampukozesa example y'abayimbi ne bagamba badde akozesa ebiragalagala omuntu yali ayimba nga takyasobola kuyimba bagenda okumugira nti gundi yaggwamu kumba ali mu rehab naye nga byebyo kyebimutuusizaamu. So briefly those are the effects of drug or substance abuse. Era tubakubiriza abalabi baffe nga mukyalaba the Sisters Empowerment Show. Desist from using or abusing substances and drugs. Ate bw'oba olina omuntu alina ekizibu ekyo funa engeri gy'omuyamba nga bwe tujja okukulaga. Don't forget to subscribe, to like, share and comment. Ffe tusanyuka nnyo bwe mutuwa comments zammwe, bwe mutuwa likes, ate ne mutubuulira n'okutubuulira nti nno olina ky'oyizeemu, olina omuntu gw'oyambye ng'oyise ku mukutu guno ne ku bye tubagamba. Kakati nga bw'ogambye, what are some of the signs of substance addiction? Tulaba bubonero ki bwe tulabirako ebintu ng'ebyo? Gye nagambye esookera ddala is addiction. Addiction mu Luganda oba nsobola kukinnyonnyola ntya ye muntu okubeeraawo nga tosobola kubeerawo ng'ekintu ekyo tekiriiwo. Ekyokulabirako wali olabye omuntu nga mulwadde ng'alina okumira eddagala buli lunaku nga lw'atamira abeera bubi. So that is almost like addiction. Oli nga bwe nabagambye nti oli agamba nze okwebaka nina okusooka n'ennywa eccupa za bbiya 4. So that is addiction. Once you see someone is addicted to something, oli ng'akugamba nti nze bwe sinyumira kakerenda kano sisobola kukola ki kwogera mu bantu oba bwe sinywa mwangu. So that is one sign that you are abusing. Tasobola kuddako wahanga tanywedde kacupa. Okitegeera? Yes. Ate bwe buntu olumu bwe tu underlooking, especially alcoholic abuse. Oli n'obeera n'omwami wo nga ye akugamba nti nze sisobola kuddaka nga sinywedde mwenge ne bw'aba alina ssente ne bw'aba talina. So that is one sign, addiction. Kasitola ng'omuntu nno abusing that thing. Then other times are lacking a control of themselves. Otuuka mu mbeera nga tokyasobola kuyimirira ku lulwo ku nakyo gwe ng'omuntu nga Katonda bwe yakutonda nti olina amaanyi go geego osobola kulima kuva ano paka wali. Kati n'osanga omuntu nti nno ye bw'anywa enjaga ayinza okulima olubimbi lunaku lulamba kuva eno paka eri. So olumu you lack control. Kiki ky'osobola okukola nti bw'oba obadde ovuga mmotoka oli n'akugamba nti nze nkibuulire sikyasobola nakuvuga mmotoka akankana yenna amagulu tasobola kuyimirira mu bantu tasobola kutunuulira abantu. You lack control of your body. So that is also another sign.
then nga sinabagenda maaso waliwo regular use of that thing. It goes together with addiction. Ky'omuntu nga bwe tukugambye nti buli kaseera alina okuba nga ekintu ekyo akikozesa. Then wabeerawo n'abantu abamu n'akugamba nti nze n'ebyokukola bintami. You stop your normal duties until you get that substance. Ng'ogamba nti nze bwe mba sirina kinywedde ku kantu ako oba sikasinyiikinzeeko kati ng'abo abaana b'oku nguudo obalaba akugamba nti ye talina kyasobola kukola era omulaba ng'ali awo poole. Waliwo bano abayimbi nga bw'ajja ku stage yenna azina nga atalina maanyi naye nga bw'ateekamu enjaga ogenda omulaba yabuukabuuka yenna ssaawa 2 namba abuukabuuka. So omuntu aba atuuse ku mbeera nga they cannot do anything without their own, then that means that they are using or abusing a substance. Waliwo ne deterioration in appearance. Omuntu eyali anyirira ng'omulaba alina takyafaananika. Oyinza okusanga abantu naddala abatera okukozesa ebiragalalagala ebiviiriviiri byonna bimukutte ku nviiri teyeefaako kwegamba ate ne diet fasa baba batakyayagala kulya ng'omulaba akoze omuntu akyafaanana bulungi. Era olaba nti omuntu oyo alabika alina byakozesa olumu ng'ate akozesa amaanyi mangi yayagala ositula ebizitowa ate yatalya kubanga yeewulira nti noki. So physical appearance eyo erina engeri gyakola ki gyekulaga nti n'omuntu ono alabika alina ebintu byakozesa si mulamu bulungi owuliraga gundi oyo nno alabika anywa enjaga ate nno mubuuza ajja kwegaana oba tajja nakkiriza. Kaakati ne wabeerawo n'omuntu nga yeetya nga omuntu abadde ali confident nga Lilian bwe nkutuukirira ogenda okulaba nga you shun away from people. It's a withdrawal syndrome. Obeera olowooza oba abantu bagenda kuŋŋamba kati. Then ebiseera ebimu omuntu ogenda okulaba nga takyalina buvunaanyizibwa abandoninga commitments ze. Omuntu eyali taata ow'obuvunaanyizibwa awaka ogenda okulaba abaana oba tabagulidde kyakulya tafaayo kubanga ye afiiringa hyper alina enjaga ye gy'alina okukola ki okulya. Then ayinza okuba nga ye muntu takinga risks mu bintu ebinene nga nze oyo pusula oyo nsobola omukuba nze ne mukuba ekikonde n'agwa eri. So you take risks. Omuntu ali nga ye tafaayo n'ekintu kyolaba nga kiri detrimental nga kisobola okuleeta obulabe ku muntu ye nga takirabamu agamba nze oyo musobola nja mukubira. Ayinza n'osanga abalwana abali mu ntalo zaabwe ye n'abagamba ki ekiriwo nze nja kimaliriza mbuulira ani alina ki n'abo abalwanalwana n'agamba nti nze mumpe nze nja mukubira. Okitegeera. So sometimes you feel like you have it all, you have the energy, you can do it. N'abaana ku masomero ayinza otuuka 7 neyeewanika mu head teacher oba n'omusomesa ku ssomero n'alaga banne ayagala olaga banne nti ssebo ye wakabi okitegeera. Then bw'oyogedde ne kwekyo ekyaba risk behavior olanga abo abaana b'okusomero oyinza omusanga awalampa ekikomera ng'agenda naye ng'ekikomera kyawalampa kiri eri waggulu. Then bw'abanga si mwana wa ssomero n'osanga omuvubuka muto ng'agenda akwanakwana obuwala yeebaka nabo tafaayo oba mulwadde oba si mulwadde ye tafaayo. So bw'olaba omuntu nga abeera n'obulamu abulivinga recklessly, they might be under the influence of drugs and they are abusing those drugs. So I mean there are many behaviors, all signs that you can gauge from to see that actually omuntu ono akola ki abusing a substance. Nekya sniffing ekyo kikulu. That is a symptom. Abo abantu bwolaba oyinza kusanga omuntu nga akola bwati naye nga gwe tomanyi n'olumu akateeka wano mugundi n'akola oba bw'afulumako eyo nga mu bathroom n'agenda alina akatambala ke sniffing and a running nose. Those are also symptoms into that person is abusing substance or they are drug dependent. So I think those are some of the things. Naye risk behaviors endala gye nagambyeko abo abantu abakozesa ezo drugs usually bazeekubamu muki kati bweyeekuba empiso Lilian ng'amanyi gwe oli memba tubeera ne gundi zaffe jjukira biriiriko kati empiso gy'okozesezza
nange nga ngireeta nga njeekuba n'omulala ng'ajeekuba. Those syringes you're sharing, you might even contract diseases like HIV. So those are some of the risky behaviors. Tovaayo ogamba nze kasita mpulira ndi hyper mu bulamu, ati ogenda okuvaayo okutegeera nti banange kino ekintu kye nnakola tekirabika kyekyandeetera ki obulwadde buno ng'ate already kyakozinga impact nene nnyo ku bulamu bwo. Ate nga it is not really reversible. Kitwala ebbanga okuddamu okutereera mu mbeera ng'eya bulijjo. Ate n'ekirala ekisembayo nze kye nandibadde ndowooza kye tulina okubringinga out clearly. Most of these drug abusers end up being preoccupied nga banywa njaga. Ekyokulabirako muwulira abapoliisi abagamba nti waliwo abantu abatuula oba mweyo bridge wansi ne bagenda ne banywa enjaga, baba tebalina kye bakola. Nti ne bwe yandibadde agenda n'ayiiya obulamu bwe bwonna aba alowooza ku kintu ki eyo drug. Nti you spend jjukira oba weekweka tosobola bikolera mu bantu, so you spend a lot of your time ng'oli mu kulowooza ogenda gigulawa otya buli kasente konna koofuna, so you get preoccupied with thinking about how you're going to do it, where and when. Nti misana lwonna olowooza ku mwenge genda gujjawa leero sinakuwa sente ebintu weebityo. Abannange abatulaba abali eyo, this is the Sisters Empowerment Show. Like, share, subscribe and comment. Kaakati engeri gye twogeddeko ebyo, what are the causes omuntu atandika atya okutandika okukozesa ebiragalalagala? Ebiseera ebisinga wano kyensinza okulaba ku drug abuse or substance abuse in Uganda is peer pressure. Abavubuka bonna abasinga be mulaba n'abantu aba abusinga drugs, they are being influenced by other people. Nti Lilian mwe mubeera nga muyimba mu kibiina kyammwe, muli bayimbi, mulina dance group yammwe muyimba, ono ajja kujja kugamba okusobola okuyimba ekiro kiramba luli abantu bwe bayimbiranga mu discover mu club emwadda mu ndala, olina okubeera ne energy booster nga ku introducinga. Ekyokubiri, bantu abasinga bwe balaba bano abantu abali successful like every musician anywaki enjaga to succeed in what they are doing, to put up a good performance. 3, nti ebiseera ebisinga tubeera introduced by our friends. Akugamba gezaako kino ojja kuwulira nga obulamu bukola ki bukyunga. So peer pressure is the main cause of drug abuse. But in addition to peer pressure, waliwo kye tuyita curiosity. Ogenda n'ogamba naye enjaga eno gye batugaana erimu kalu. Curiosity killed the cat. Nti ebiseera ebisinga abantu babaga naye enjaga eno nange kanginyweko, kingagaana mwana kunywa mwenge oba n'abalaba nga buli kaseera dadi ne mami banywa omwenge bagenda mu bbala, ajja kwebuuza kiki ekyo ekiri mu mwenge. Kati as a result naye asobola okukola ki okwagala okutandika okugunywa. Agamba alaba dadi akomawo ng'atamidde nange naye bw'agenda mu maka ge ng'atandika okugunywa buli lunaku ng'afuuka violent nga taata we bwe yakola ki yabeeranga. So curiosity is another thing contributing to drug abuse. Kati ate abamu n'okusigayogera n'ekyo baba bawulidde n'ebiboozi okuva yonna yonna oba mikwano oba wherever bali babikozesaako. Nanga maybe nze we nagunywa nawulira, kati mu kusinziira ku mboozi gye yawulira naye n'ayagala nti alabe oba ddala ddala oli kye yafeesinga nti naye kennyini ajja kikola ki akiwulire nti oba owulira bulungi naye n'agezaako genda olaba ate nga abimutwalidde. Mpozi n'ekintu ekirala is poverty or unemployment, obwavu. Okay, abantu ebiseera bingi lwakuba nti balina byakukola mirimu, afuuka idle, tali busy, and an idle mind is the devil's workshop. So because talina kyakukola ng'atandika okubeera depressed, ng'atandika okulowooza ku kukola ki ku abusinga drugs, then of course poverty ekyo kiriwo. Abantu ebiseera ebisinga obwavu bwe bumuluma ennyo ng'ayagala akyerabire kibanga kizibu. Nga bw'ogamba nti gundi yafiiriddwa abantu bwe bamuweddeko n'agenda into depression, kati n'agamba ekijja okumpumuza kanywa omwenge oba kantandika okunywa enjaga
nsobole okuwummuza ku ki birowoozo naye ng'ekireese ekyo talina mulimu oba mwavu atalina ate era ssente ayongera ozikola ozoonoona. Mpozzi n'ekintu ekirala waliwo eddagala abasawo lye batuwa naye ng'eddagala eryo okimanyi bulungi era omusawo akugamba lino tosussa obukerenda bubi prescriptions ezo ze baba bakuwadde kati gwe koogeza n'olisussa ogenda okulaba ng'owulira bulungi owona mangu oba obadde olina ekikuluma kangamba oli mulwadde wa kansa pain neekola ki negenda kati those drug prescriptions have also caused drug abuse for the sick people nti ye alina okumira oli n'agamba nti nze mmira panado nnya okukola ki okuwona okusobola okwebaka. So those prescriptions are also a cause of drug abuse, especially oba tofollowinze prescription y'omusawo. Yensonga lwaki eddagala erimu bagamba lino olina ddimira kiro ng'ogenda kwebaka, tolina ddimira ng'ogenda kubeera ng'olina emirimu gy'okola because effect lyelijja okukola ki okuleeta ku mubiri gwo. Naye weesanga nti ate omuntu ye kubanga luli bamuprescribingira liri eddagala, for instance nga abantu abafuna maybe omutwe oguluma and at times you may not know the cause, either the errands z'obeera okola in the day oba olina by'omisinga nti tonywa mazzi bulungi oba omubiri togukola ki togufiidinga. So neweesanga nti newankubadde ebintu ebimu wandibadde obisinganga gwe ng'omuntu neweetereeza nti olina onywa amazzi lita bweziti olunaku oba okendeeza ku mirimu nga tewandyetaaze nakumira ddagala eryo, naye weesanga nti buli bwogenda okwebaka olina omirayo kapanado oba biki ebintu ng'ebyo, so ogenda okulabanga nti actually olumu ofuna ne genuine problem nga yandyetaaze eddagala naye sinsi obadde ng'olikozesa nnyo ate lituuka nga ate terikyakukolera. Mpozi n'ekirala is the illegal cultivation here in Uganda. We have heard of stories in Gombe. Waliwo districts ezimu nga balima marijuana nga balima enjaga, of course bakikola illegally. So because already balima kitegeeza the supply is there, so people will look for it. So that illegal cultivation here in Uganda is one of the causes of drug abuse. Then next we have these religious and cultural practices. Ekyokulabirako mu religion, for example, Abasamize, that's a religion by the way. I'm sorry to call it a religion, but it's a belief. A belief, yeah. Yes. Kati oyinza osanga abantu nga bafuuwa emmindi. Okitegeera? Okufuuwa kw'emmindi nga it's culture. Naye nga jjukira nti no mu mmindi omwo bafuuyiramu taaba. So the continual use makes you a tobacco addict, and it has repercussions on your life. So these practices olumu bye tubeeramu oli n'omusanga abeera ku mmindi, jjukira abazadde baffe bajjajja baafuuwanga emmindi zino n'abeerawo ng'agifuuwa, but they are also a kind of addiction. Yes. So I believe those are some of the causes. And as we do this program, we are not actually trying to show you that you should do it, but we are actually against it. So in this Sisters Empowerment Show, tuba encouraging anti woba olina omuntu wo ng'omulaba ayina addiction to something, to drugs, then please try to rectify that situation nga tannaba kola ki. Arrest the situation before it gets bad. Kubanga bw'otuuka waliwo embeera gy'atuuka nga kiba kizibu okumukola ki okumurehabilitatinga. So through this Sisters Empowerment Show, we are trying to show you these signs. Nti oyinza n'okubeera n'omuntu nga tomanyi lwaki yeeyisa bw'atyo, lwaki akola bw'atyo, naye ng'ali under the influence of drugs. Yes. Kati bwe tutuuka ku nsonga eyo, alina okuba tulaba mujja kubaayo abamu abalina abantu maybe abali mu mbeera ezo. How do we advise them on treatment and prevention, so we can prevent further impact or effects? So tubayamba tutya? What advice can we give to such people that have affected members, either in their families or wherever? Actually, nga tetunagenda ku ekyo Lydia nkyenzijjukidde ate kye tuyinza okwerabira nti substance abuse or drug abuse is a crime. You know that?
We've heard of footballers, sports people who have been discriminated, eliminated. Nti oba omuntu yabadde asamba kapiira musambi mulungi nnyo ne bamukebera nga bamusanga n'enjaga ng'anywa enjaga ne bamu eliminatinga. So besides elimination mu nsi ezimu n'okunywa enjaga it's a crime, musango. Ne wano e Uganda tulina amateeka nga bwe bakusanga ng'onywa enjaga bakukwata ne bakusiba. So abalungi baffe abatulaba mukimanye nti no drug abuse in itself is criminal. Kyobola nga baginywa bakola ki? Beekweka. Era poliisi ejja kukukwata. Second, waliwo abantu abatambula mu mawanga ag'ebweru, waliwo kye bayita drug trafficking. Drug trafficking is illegal nti oli akutikka enjaga muwulidde abantu bwe baga nti gundi bamukwatidde ku airport e China ng'akukusa ki? Enjaga. Era mwe abatambula mubeere very careful, mumekinge sure nti noli takuwa kintu nti ntwalira lino eddagala lyange ntwalira kaki aba asonseseemu ki? Enjaga. So we are showing you the extent to which this topic is very important. Tomala gakwata kintu kya muntu nti kubanga gundi antumye ntwalirako ku matooke gange wa muganda nga ali Dubai, bwe nomala gakwata bajja kukwata bakusibe ate mu nsi nga China bakutta busi. So that is drug trafficking. And now that is at a very high level and it has no excuse. Tojaga nti nze nali simanyi. Kati n'olwekyo tuba warninga nti nno mwegendereze ebintu bye mukola ne bw'oba onywa enjaga bw'onooba onootambula bajja kukwata ate bakole ki? Bakusibe. Naye ng'omuntu omuzudde nti nno alina ekizibu kya addiction to drugs. Yeah? There are ways in which we can help them. Era ekyo tukiyita rehabilitation. Omuntu okumubudaabuda. Omuntu tomukondeminga ne mumu isolatinga ne mumu denyinga nti oyo ndaba munywa njaga tubiwulira wano nti omwana wange yatandika okunywa namuvaako oyo she's a gone case. Ndaba ne bajjajjaabe bwe batyo kati naye bw'atyo. Abantu abo beetaaga rehabilitation. Beetaaga obbalaga omukwano. Si kyangu nti nojja mukwata olwaliro omubuulirire omugambe biveeko biki. Naye with time ogenda oyogera naye n'agenda ng'akivaako mpola mpola ng'omunywi wa sigala bw'omulaba tomuggyako leero n'olowooza nti ajja kivaako kubanga ekyokulabirako nze nina mukwano gwange yanga yalina bbaawe ng'afuuwa sigala nga n'ekiro ku ssaawa 8 azuukuka n'agenda wabweru n'afuuwa sigala emiti ng'egyo ena. So that is addiction. Kati togenda muggyako bujja okweka esigala kuolwo omanye nti agenda kukola ki? They need rehabilitation, they need counseling. And here waliwo abakugu mu ebyo abarehabilitating nga waliwo n'ebifo abantu abo gye batwalibwa. Ekyokulabirako abamu babatwala ebitabika for rehabilitation abeere eyo bagenda bamuggyako mpola mpola bamubuulirira bamuwa ebintu ebimu preoccupyinga bamubuulirira ebirungi ebiri mu kuva ku njaga. Kwegamba rehabilitation is the way to go and treatment. Ate mu Uganda wano so far at least I know of 12 facilities rehabilitating abantu. Of course Butabika is one of them. We even have NGOs that have started their private facilities. Naye ate era waliwo n'ebitongole ebyannakyewa ebivuddeyo okutandika okubuulirira abantu n'obbasomesa engeri gye basobola okuva ku ki. I've heard of simanyi drugs apaana. I've heard of this initiative ono Cute Kaye gy'atandise. And these are people who have been through it. I'm giving examples because they've come out in public. Or they can lead you to someone who can help you. Nga bakibaddemu naye nga bakivuddemu. So bw'oba ng'olina omuntu weeyo ng'abonaabona ne drugs ng'afuuse kyetere osobola okunoonya ku bifo engeri gye basobola okumuwa therapy. We call it therapy. You know, it's mental, physical and very many therapies that they need. Okulaba nti n'abantu bano bakola ki? Bayambibwa ne bava ku drugs ezo ne bava ne ku substance ezo. Banange temwerabira ku subscribinga, ku likinga, ku sharinga, commentinga ene Sisters Empowerment Show tukyabaweereza. Kaakati tusobola tutya okwewala okukozesa ebiragalalagala. So, Mani Lilian, I think this is the last segment of this show. There are many ways we can avoid leading people who are not drug addicts into drug abuse.
And there are many ways we can help people out there who are already abusing those substances to get out of them. One of them is information dissemination or sensitization or awareness creation. Tulina omulimu munene nnyo okubasomesa. Yensonga lwaki olwaleero tuli wano okulaba nga tubawa obubaka buno. Abantu abasinga tebaagala buwuliriza naddala abo abakirimu talina budde naye kati gwategeera obulungi ng'otegeera obuzibu oba wali ofunye omuntu wo ng'alina ekizibu ekyo osobola okukozesa vidiyo eno gwe n'ofunamu ebintu ate n'ogenda n'oyamba omulala ate bw'oba nga naawe olina ky'oyizeemu n'obuulira ne ku mulala ku mwana we omulala ku mukwano gwo n'omuyamba through information dissemination. Waliwo ne programs nyingi gavumenti zezitandiseewo ebitongole byannakyewa okulaba nti nno abaana baffe betuyita ba youth baba engaginga babeera nga bali busy nga balina kye bakola okutadda mu kukola ki mu kunywa njaga. So kati gavumenti ekoze kinene nnyo okulaba nti abantu egezaako ba youth bafunira emirimu nti abantu beegatta mu bibiina ebyo ebyenjawulo mu SACCOs ne babawa ssente n'ebitongole byannakyewa bivuddeyo okulaba nti abavubuka bibafunira ebyokukola nga ne mu masomero nti waliwo programs nyingi abaana mwe basobola okweyunga mpulirayo ekibiina oba bya patriotism zimanyi interact club guiding kwegamba bingi ebisobola okubeera nga bikuuma abaana nga bali active mu masomero ne batabeera nga balowooza mu ezo areas ezisobola okubawabya. Then nina engeri endala buli muntu yenna abeera adiringa with drug or substance abuse alina okusooka na assessinga okulaba kino ekintu kinene kitya impact ki gye kirina mu kwasesinga ojja kuyambibwa okufuna the rate of helping muyamba mutya wala tosobola kuyamba bantu nga tomanyi bugazi bwa kintu. And this can only be achieved through reliable reporting. Nti ebiseera ebisinga abantu tebareportinga bituufu kumanya nti bannaye abantu abanywa enjaga bali bameka kiki kye bakozesa lwaki baginywa biki ebikivaamu. So if we do not go to conduct that research and disseminate it, then ebitongole ebyabannakyewa abantu gavumenti tezijja kumanya the extent of the problem. Mpozi n'ekirala parenting skills. Abazadde tulina omulimu munene nnyo okulaba nga tutendeka abaana baffe mu ngeri ennungi mu ngeri ey'obuvunaanyizibwa okulaba nti no tutwala omusalaba okubuulirira abaana baffe obutanywa njaga obutakozesa biragalalagala. Buli lwe tunaasula obuvunaanyizibwa bwaffe ne tubulekera abakozi ne tubulekera abasomesa ne tubulekera abantu aba bulijjo be bagenda okusanga awo oli amugamba agezaako ku kino kitegeeza nti gweokoze eki olemeddwa. Ate n'ekirala gwe ng'omuzadde through parenting skills you can create networks, you can consult other stakeholders. Ky'omwana wo bw'aba enjaga abaana enjaga olina kulagawa oyinza okugamba kamutwaleko ewa n'abakyala kitundu ayogere naye oba ow'abavubuka ebintu bwe bityo kwegamba no involving other members of the society. Najja n'atubuuza ebibuuzo especially about drugs. Naye ate gwe mu ngeri gy'omuddamu obanga amupushinga we oba n'omugamba ebyo wabimanyi otya okitegeera tomunnyonnyola ate n'ekirala n'obanga amubuleminga mu kifo ky'okukuwa obudde n'otegeera lwaki ayogedde ekyo kivudde ku kiddala kyayagala okumanya n'ofuna information naawe n'ogezaako okumuyamba. Ayinza okuba waabuuliza nga waliwo munne ayagala omuteeka mu group naye nga yandibadde essaawa eyo afuna okuwabulwa ate era n'afuna ne information ennungi eyandibadde emuyamba n'oyongera okumunnyonnyola akabi akali mu kubeera mu kukozesa enjaga oba n'okubeera mu groups bwe zityo n'ogezaako omuyamba okumutereeza ku ssaawa eyo than okumuleka n'omupushinga we ate ojja kwesanga nga by the time you realize ng'obudde bugenze.
Because the other way we can avoid substance abuse is through media campaigns. This is one of the strategies we are adopting. Media campaigns can be used in several ways. They can be paper, they can be print, they can be audio, they can be video like we are doing now. They can be through research, workshops, seminars, olumu bategeka emisomo egy'enjawulo. Nga beetaaga nga abaana mulina okubawa omukisa nabo babeere part of such trainings oba bawulirize ku bakugu oba ne success stories oba n'abo bennyini abafacinga challenge eyo so that akimanya n'akitegeera. So besides media campaigns, there is also trainings, nga bwogambye mu workshops. But above all, we have to keep our youth busy, our people busy through vocational training and introducing them to income generating activities by supporting them. Ebiseera bingi government etandisewo initiative, NGOs zitandisewo initiatives, civil society organizations zitandikawo initiatives ku bavubuka ku bantu abo abafunye ebizibu ebyenjawulo okugezaako okulaba nti babayamba. So abantu bwe tuba engaging through vocational training and introducing them to income generating activities, abatalina budde bunadda mu kukola ki mu kudipendinga ku biragalalagala. So banange abalabi baffe abali eyo nga mutulaba tubasaba naffe mutwegatteko mu lutalo luno lwe tuliko olw'okuvumirira okukozesa ebiragalalagala. Mpozi nga tonnamaliriza bwe twogera ku income generating activities kintu kikulu nnyo. Omanyi tusoma ebintu bingi okuba nga tukyali bato paka wookula naye ekintu kye twerabira okuyiga oba okusoma ze ssente. Ojja kunjigiriza njige bingi naye nfune ne ssente naye nekirala batuyigiriza batya engeri gye tukozesaamu ssente. Because nga bwe tugambye nti era abantu abasinga okugenda mu ebyo mu engeri gye tukozesaamu ebiragala nga okukubisa empiso si kintu kya muntu atalina ssente. Tuzikola naye oli aba amaketinga enjaga ozimanyi tizirimu especially nadanga bogambye ebya transfer from cross borders biki oli guba ssente nyingi. So naffe tukole ssente naye nga tumanye ssente tuzikozesa tutya, tuziteeka mu bintu ebituzimba era ebituyamba ne tutava ku mulamwa. Nakyo kintu kikulu nnyo nti bw'obanga owadde omwana wo ayize baking, of course at the end of the day ajja kutunda naye then ssente z'anaabaddemu agenda ziteeka mu biki aleme kubeera ng'awabibwa okuzikozesa mu mbeera. Banaye mubadde balabi balungi. Lillian, I've really enjoyed this show. I'm so happy that we actually partnered to do such shows because I mean we are trying to enlighten people out there. So as we've been telling you that drug or substance abuse is a global problem, so through this video we want you to share it, spread the gospel. And bwoba olina omuntu yena gw'omanyi nga alina ebiragalagala byakozesa funa engeri gy'olaba ng'omuyamba kubanga abantu bangi bagenze into depression kati oluvannyuma lwa covid emirimu gibaweddeko, abalala bafunye ebizibu bafiiriddwa abantu baabwe, abalala baagalwa baabwe babaleseewo kati n'asalawo okulaba nti ye addamu kukozesa biki biragalalagala. So nga tukozesa omukutu gwaffe guno gwa Sisters Empowerment Show nange twagala tuyambagane tulabe nti nno tuziyiza omuze guno era engeri gye tugenda okuguziyiza nga tubatuusaako obubaka buno musobole okwongera okukitegeera nti okukozesa ebiragalagala kubi. Kale tweyanziza nnyo, mwebale kubeera balabi balungi, mwebale kusubscribinga, kulikinga, kusharinga. Naye jjukira nti bw'oba tonnaba kusubscribinga tukola kirungi naye era tukusaba subscribe, share, comment, give us a thumbs up, a like. Continue watching us. Tukyalina bingi ebijja. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Thank you Daisy. Thank you wa video waffe Urban Events. Tweyanziza nnyo ba sponsors baffe namwe mwennyini abalina programs ennungi tusobola okubatuukako yonna nga bwe tubadde tukola. Obubaka tubufuna tweyanziza tweyanzeege. Bye bye.